biba bya kiyaye biba bya bulimba. Tulowooza nti ensonga eyo erina okutwalibwa mu kooti, abasuubuzi basabe compensation mu nsonga eyo. Lwaki? Kubanga kiba ku bumenyi bw'amateeka bwa gavumenti yereese ebyo ebizibu byonna byonna. So tujja kuyambako okuba nti baffe okubayambako okutwala egyo emisango in the courts of law so that they can get justice. Twagala bafune obwenkanya nga bayitira mu mbeera eyo. Nyabo ne bootuula obugalo bwa Honorable Shamim Malende. Mukomeyo mwembi kakati abakulu bali wano ono Kanso Muizi ne Honorable Shamim Malende be balooya abagenda okukulemberamu mu nsonga y'okubanja compensation y'abasuubuzi abafunye obuzibu, ebintu byabwe byononese n'ebirala bwe bito. Bangi nnyo sente eziri mu billions mubadde mubiraba, bulangiti z'abantu, engoye z'abantu zonna nga zononese. Lwaki? Lwa butawuliriza, lwa butagoberera amateeka. So bannamateeka baffe olw'obudde muyinza obutogera kati ku ssaawa zino, at least twagadde tulaga abantu nti ensonga gye tuliko eyo. Abasuubuzi abo kansabe basembere bajje abakiikiridde bannaabwe mu dakiika ntono nnyo. Saba kuntampingirako na kunsharingirako bassebo ne bannyabo. Rashid bakulembere speed bajje. People power. Nga bwe bajja waliwo n'ensonga endala gye twagala okuvumirira. Mukimanyi bulungi nti olunaku olwaleero tugenda wa Gomba newa ne Butambala. Sematima goyogera nga talina maanyi. Tugenda wa leero naye mulaba efujjo lye bakoze. Abantu babadde bataddeko ebiyitirirwa, bakoze plan zonna vibe ng'eri waggulu. Ekiro kyonna banange President Uyaze People power. Our power. NUP. Everywhere. Kakata wamaanyi geeyongedde ate. President abuuzizaako omusajja we Madubala mumanyi bulungi ebbanga lyonna lyamaze mu kkomera. Naye olunaku olwaleero wali wano tazikizanga. Webale nnyo ssebo. Kale. Tweyaniriza nnyo ssebo Secretary General. President tukwaniriza nnyo ssebo kulikayo mu Presidential Trail gy'obadde ne ttiimu yonna. Banyabo ne bassebo erinnya nze Lukwago Rashid nga ndi mukulembezaawo ku shauri yako omwala wennyini we guli era abasajja be beegabira ebibanja okutandika oteekako ebizimbe. Ku lunaku olwokutaano ku makya zigenda okuwera ssaawa 12 nga abasuubuzi balaajana ku ssimu nga bagamba ekiri mu kibuga muddukeeko mutuyambe. Tugenda okuyingira ekibuga ekifaanani kwe kuva ku Kwaliseero wano ku Namirembe Road n'ojja n'otambula paka ku Shamba. Kati waliwo ebizimbe ebisoba mu 10 naye waliwo ebizimbe biringa 5 mu basement zaabyo bikola amaduuka agawera 10,000. Kati mu basement awo we wali obuzibu obusinga okubeera obunene. Emabega wali ng'omala tegunnaba kubeera nga bakutogatoga, amazzi gavanga waggulu eyo mu busozi obw'enjawulo ne gakkirira bulungi paka mwala era ne gatambula, abantu ne basigala nga bakola emirimu gyabwe. Okuva hamu ne ttiimu ye lwe batandika okuzimba ku mwala, abasuubuzi bazze balaajana era ne mu kusooka nga akyazimba wali wansi amazzi era gatusumbuwa ne tugamba pulojekiti eno gye muzimba ne mutatuukirako na ku bakulembeze ba wansi. Ku lwokutaano kyendemudde era twagenza okutuuka emaali y'abasuubuzi etokomose. Amaduuka amatono gensobola okukwirako ekifaananyi gayinza okuba gasukka mu 10,000 kuba abantu abakolera mu basement mulimu abatunda engatto,
mulimu abatunda engoye, mulimu ab'emifaliso, mulimu ebintu bingi nnyo, naye abantu bano tebakuttemu era emaali yatukomose. Sente zafudde nnyingi nnyo era emiranga gye giri eyo. Banyabo ne bassebo ku Lwokutaano lwennyini ate abasajja batandikako abasuubuzi tiyagaasi nga bagezaako okugyamu amazzi. Gye miranga egyo bannange gye muwulira, era tubadde tusaba nti Legal Team nga bw'ogitulaze, banyabo ne bassebo omulimu oguli wali munene nnyo. Abasuubuzi baffe abamu ekkalaamu eno teyanoga. Tubadde tusaba ensonga bw'eba ekwatibwako n'emikono ebiri, abantu basobole okubeera nga baliyirirwa. Abamu ku bo twatambudde nabo naye mulire ku maloboozi gaabwe. People power. Our power. Our power. People power. Erinnya Nabasumba Prosi, mukyala musuubuzi Nabukeera, era nga nze campaign manager wa MP waffe Sulungu. Ekyamazima nze okwogera sirina, twabadde ntunda Tom basement tukola ne sister wange, byonna byaweddewo, byonna tetulina kyetwakuttemu, n'amazzi ku ssaawa ya leero gakyalimu. Ate tebannavaayo okutugamba nti oba batwetondere oba ekigambo kyonna ekitugumya. Tewali, tuli maziga. Ssente zonna nga womanyi kyozikoze zisigaddewo, kapitaali omwo byonna byaweddewo, tetuyina yadde n'akamu. Bye byange. People power. Our power. People power. People power. Our power. Bananga banasigenda bamukisa kwogera kubanga nga bwe mmanyi tudduka president alina okubeera Gomba, alina okubeera Butambala olunaku olwaleero n'ebigambo ebyo. I was told to say something in English about what I said earlier. First of all, I wanted to clarify that Nachivubo Channel was given away by General Museveni, not any other person, and the letter is very, very clear. There is a directive dated 2nd August 2025. If you see another letter of 13th August from one Mr. Kabanda, the Minister for Kampala, it was even directing that they hold that place immediately, and that is what they did. They deployed the military such that even when KCCA, the council, sat and resolved to put a hold on whatever was going on, they defied it and continued doing what they are doing, and that is the effect now you can see. As a national platform, we have immediately instituted a team of lawyers to represent those traders who lost a lot of their items worth billions and billions of shillings. So we are trying to see how we can come in and stand with our people in every way possible. I'll not say anything beyond that because, as I said, the president is going very far and people are waiting everywhere. Let me now invite the leader of the parliamentary team to say something, and then he will invite the president to address us. People power. Our power. Our power. People power. Kavaibu mwekalire nakati tulumba Gomba Butambala naye ensonga tuziwulidde tetubadde twagala okuteekako essira ennyo kubanga bingi ebibadde byogerebwa ono yagaba omwala ono yagaba omwala. Simanyi lwaki abantu abamu batya okwogera nti Museveni yagaba omwala kubanga ebbaluwa yagiwandiikanga awa directives nsonga eyo. Twatulamu ne bakansala abaffe bano nga tubiwulidde tugamba tuwulire byajja bijja era ne batulaga resolutions ze baayita njagala gibasomera eno resolution namba 7. In view of the fact that funding from central government and donors was declining, KCCA gets to partner with credible and able local investors in the respective areas to develop and upgrade the city drainage system under the guidance, approval and supervision of KCCA. Kubanga bakansala abaffe nga batugamba nti bulijjo tugamba technical wing bana ebyala tukikoleko amataba gasusse nga KCCA egamba nti tetulina ssente bagaa kale ssente bwe ziba teziriiwo tetulina abantu betusobola kukwatagana nabo ku nsonga zino kati boogedde erinnya resolution sikiraba mu linnya naye tukole ki nga KCCA erungamya wabeerewo approval ne supervision. Speaker wa KCCA angambye nti bagenda kutuula saa 8. Tubasaba kati ngaffe ku sayidi yaffe ya parliament mu lutuula lwammwe musabe technical team
waliwo approval eyawebwa kubanga resolution yammwe wegisoma egamba nti wali walina okubeera omuntu yenna gwe bafuna wabeerewo approval and supervision. Waliwo approval bakibawe twagala kirabako, wabaddewo supervision by KCCA. Kubanga ebintu ebyo bikulu. Wamwe Museveni yagamba bugambi twalokole ekyoyagala. Kati kyovuddwa olaba ono omwami Hamu nga bwakola byakola ne KCCA temuvunaanyizibwako kubanga teyamuwa approval n'abakansala be basaba. Twabaddewo supervision nti kaakati oli mu kuzimba mwala making sure tokukendeza kulina kugejja tozibikira gano mazzi n'ebirala ogambye mwala naye ate tulaba just akeedi. Kati ebyo byonna tubibanje Mukyala Misa Kabanda ne technical team. Kubanga Misa Kabanda ye minisita wa Kampala etwagala ate naye yeebuzeebuze nga yasupervisinga ensonga zino. Ekyengiza ennyo basebo ne banyabo gannaye Kampala yeetaaga kugogola neggwanga lina okutwaliza awamu. Mu Maachi omwaka guno buli omu yalaba amataba agali mu Kampala abantu 607 baafa. Nze mu constituency yange nafiirwa abantu 3 mu Limira zone. Awo Hamu nga tannatandika na kuzimba ekikulaga nti yes akavuyo kano Hamu kakoze era nga twagala akwatibwe ku nkoona. N'ekibuga kibadde n'ebizibu bingi. Omwaka oguwedde mu Agusto mwalaba Kiteezi kasasiro yagwira abantu ne bafa abantu 35 28 tebabafunanga. Misa Kabanda yavaayo n'agamba tibagenda bakompesetinga ne kaakano abantu abo tebafunanga bwenkanya. Kyokutula waffe tugambye nti luno titugenda kukkiriza minisita wa Kampala ne technical team batuwuzaabuze anti tujja baliyirira atugaye katugende mu kooti kubanga bulijjo musuubiza abantu Kiteezi mwagamba bano mujja baliyirira ne kaakano mu Maachi amataba gaayonoona ebintu n'abantu ne bafa ne kaakano katwagaye katugende mu kooti tufune obwenkanya tuleme kubuzaabuza. Naye ng'ekyenkiza ennyo Kampala n'eggwanga lyaffe lyonna yeetaaga kutereeza. Mwalayo pulezidenti ng'ali mu bitundu bye Agago, waliwo ne districts Otuge n'awalala Karenga ze tutatuuseemu kubanga enguudo mbi. Kati eggwanga lyonna lyonna tulina odditereeza emyaka 40 bifudde. So kyekyenkiza ennyo tutulina okubanja nga bannansi. Very briefly in English, we have of course been seeing the back and forth about the Hamu construction. We sat with our councillors because people were saying councillors gave out the drainage channel to Hamu. I read their resolutions. Number 7, in view of the fact that funding from the central government and donors was declining, KCCA gets to partner with local investors within the respective areas to develop and upgrade city drainage under the guidance, approval and supervision of KCCA. The speaker here has told us they are going to see it. We want you to demand, and we are demanding from the technical wing, was there approval by KCCA as per the resolution? Has there been supervision? Because Mr. Museveni just gave a directive and said do what you want. But there must have been approval so that KCCA gets to supervise. This man has been doing whatever he wanted willy-nilly. We must be able to fix these things. We hope that he will be locked up because of this illegality. But our city has been in a mess for a long time. In March of this year, there were floods. 6 people died. That was even before the construction, this confusion of harm that he has created. 3 people in my constituency died and 3 others elsewhere. August last year, Kiteezi, the landfill, cabbage fell and killed 35 people. 28 are still missing. That's a mess that has got to be sorted out in this our city. And that's why we have said we are going to court. Because after Kiteezi, Misa Kabanda, Minister for Kampala came and said we are going to compensate. Up to now it hasn't happened. When floods happened in March, nothing happened. So now we are not waiting for more lies about compensation. We are going to court over these matters. And the entire country, after 40 years, needs to be fixed. You've been seeing as we move different parts of the country. Many districts we could not access because of the pathetic state of our roads. We must reboot the system. Hence the protest vote. Ladies and gentlemen, allow me to invite our president to address us as we get set to leave Kampala. Thank you. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. People power. Our power. Our power. People power. Thank you very much. Njagala
mu dakiika ntono nange ogatta eddoboozi lyange ku maloboozi amangi agasaasira bannaffe mu Kampala abafiiriddwa obulamu abafiiriddwa ab'enganda zaabwe amataba gano agabaddewo n'okusaasira bannaffe abasuubuzi olw'okufiirwa emaali yaabwe naye era wakati mu basaasira baganda baffe njagala manye kino tekiri wano wokka kiri everywhere ng'amataba bwe gatuta abantu mu kibuga Makati bwe gatuta abantu e Kapchorwa ne Gwen ne Bulambuli ate tekyakatandika kibadde nga kibeerawo the same way nga bwe mulaba kati amataba bwe gayonoonye emaali yammwe ne gonoona n'obulamu bw'abantu engeri y'emu kasasiro gye yabika abantu ekiteezi engeri y'emu ebizimbe gye bikwata omuliro ne bijja naye nga tewali fire brigade eri ku standby yengeri y'emu ebizimbe gye bijjeggwa engeri y'emu petrol station gye zijja okukwata omuliro ekyo kibadde bwe kityo emyaka 4 kigendagenda bwe kityo bakanga mwe bannayuganda bekikwatako n'abo abalowooza tekinabakwatako nga musitukiddemu baganda baffe abasuubuzi mukola bizinesi era ffenna tuli bannayuganda naye njagala mumanye nti buli kaseera ne bwoba oli comfortable ng'emaali yetambulako akakaseera waliwo omusuubuzi muno gwe bawambidde emaali nga ye tebifiiridde mu dduuka nti masi naye nga bamwambidde emaali n'ebirala bifaanana bwe bityo bino ebintu byonna biva ku Museveni kati eno symptom gana mataba eyo symptom ate nga mumanyi obulwadde bwe buva Museveni mwena mwalaba ebbaluwa gye yawandiika nga bw'omwalabira ebirala byonna these are details nsonga n'abantu be bakozesa ekizibu kiri mu 7 mujja kwetoloola mu byonna bw'atono yawandiikidde ani Museveni bano bamisa kabanda egyo mikono gya Museveni those are his tools tulina kujjako oyo omubbi omukulu ekikulu saagala nakumala budde twabadde mu Northern Uganda mwalabye enguudo bwe zifaanana mwalabye obwavu bwe bufaanana mwalabye bannayuganda bannaffe bafaanana bwe baafuba okutwawulako twavuddeyo ng'enjiri tumaze ogibunya era kati tulina budde bwakumala wano nga tukaaba tugenda Butambala saawa zino tugenda komba ebisenyi bya protesport mishoni ya kujja Museveni mu ntebe mishoni ya kulongosa Uganda mishoni ya Uganda mpya mishoni ya kujja wano nonsense ebirala bijja kwongereza okuba tuba tukyalina Museveni tujja kutuula nnyo nga twogera mu maaso g'abannamawulire mujja kulaba nnyo abasuubuzi nga bajja ne bawa testimony zaabwe ne babayita ne babasasula oba ne babatiisatiisa ne basirika paka ekizibu ekirala bwe kijja tujjawo ekizibu ekikulu ye Museveni tetumala budde tusimbula tugenda Butambala ab'e Butambala tujja ab'e Gomba tujja ab'e Bukandula tujja ab'e Madu tujja n'ebitundu bya Uganda yonna tujja. Briefly in English, I want to add my voice on the voices condoling with the recent loss of life in Kampala in the floods, and also to stand in solidarity with the friends, the traders in Kampala city that lost their merchandise and business. We stand in solidarity with you, we sympathize with you, but we continue to remind you that that is just a symptom. We stand with you because this is your time. But yesterday it was somebody else and tomorrow it's going to be another person. Everybody is a victim, whether currently or in the coming days, hours, weeks or months, until we remove the problem, and the problem is Museveni. What you saw, people dying in floods here, it's been happening in the rest of the country. Happened in Karamoja, in Kwania, in Bundibujo it happened. In Bulambuli it happened. It continues to happen. This regime does not care about you. What you saw happening in Kampala is akin to what happened in Kitezi. It's akin what happened in on a building that burnt, and all police could do is tear gas people that were trying to save people. So this is a bigger problem than this symptom. It's a disease that we must heal, and the disease is Museveni. So we have no time to lament. We are removing the dictator, and we are doing this through a protest vote. Right now, we are moving to Butambala. Tugende buli omu agenda akole ekyasobola mu abakulembeze abali wano, mu abasuubuzi abali wano. Akaseera mukayina kati. Mukozese guno omukisa okujjawo ekizibu ekirala, okujjako nga mwagala kutugamba nti n'omwezi ogujja mwagala kolayo lukiiko, twagala gavumenti etuyambe, abayite Kololo Museveni abajerege, asasule abo abakulembera, mugende
mweryeryemu enkwe mugabana obusente obwo paka mufuna ekizibu ekirala bwe mba temusobola kwegatta ku bannayuganda temubakalirira tulina ofunyawo ekizibu ekikulu mu baganda baffe abasuubuzi ffenna tuli basuubuzi naye muba muwambidde ebintu biri mu konteyina bye tebyafudde mazzi ebyo byafudde mazzi n'abalala ne lugenderamu obulamu mulina okumanya waliwo ekizibu muleme kukeera ku makya nga bannayuganda baagala okwetaasa bagambe temutugwira mu maali yaffe nga mwetaasa n'obulamu bw'oyo omuntu eyeewaddeyo naye mu maali n'obulamu naye mu maali so twegatte tugyewo ekizibu musobole okukolera bizinesi mu kibuga ekibayamba bano bahaamu abo bakozi ba Museveni oyo Museveni Museveni yewandiikira ebbaluwa n'omukono ogwa kkono n'agirisibinga n'ogwa ddyo okitegeera bino Museveni yewamba ekibuga bano abalala bonna abakozesa abakozese n'abo abali mu opposition mumwe bwate ezo sindikirizo nzijano muve mu kulwanira obufoofofo tugyewo nakyemalira abadda mu kulwanira abagala otugulira mu mbeera eno zekasita nsigala mu kafo kano zekasita tugyewo nakyemalira n'abali mugenderako nabo bajja mugenderako ate mubamanyi katugenze mwebale nnyo mwebale kale baganda bange yeyo embeera nkutuusizaako amawulire amalungi agasanyusa njagala kusaba ekintu kimu gwe muganda wange ali nange emmotoka yange eriwa where is my car